Red Zone TV kwoli webale kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira kyokola kya mutawana nnyo okubanga okyali ku mukutu ogwa Red Zone TV. Kakati waliwo ebigambo byengenda okubanga nkuwa gwe yamala okusubscribinga genda mu comment section teekamu obubaka ombuulire ensonga zino ng'ozirowoozaako ki era amawulire gano wegakutuukako ki kyosooka okulowooza. Waliwo amanyiddwa nga Tamale Mirundi Junior ayina ebigambo bye yabadde ayogera ku nsonga ya Ssaabasajja Kabaka ng'ayina aba okuwabula oba advice gy'aweereza Katikkiro Charles Peter Mayiga ku nsonga eya Ssaabasajja Kabaka. Jjukira weekend bwe yali etandika mu lukiiko olwa Buganda lwoyinza okuyita palamenti ya Buganda, waliwo abakungu ate nga bano babitiibwa nnyo ate nga beesobola ate nga basajja b'amaanyi baavaayo ne basaba Katikkiro ne bamugamba ssebo ffe abeesobola mulimu profesa omu yayimuka n'amugamba ffe abeesobola tetusobola kugenda naffe ne tulaba ku Kabaka ne tumutwalirayo obaolyawo ne Kalagala akaganda byebyali ebigambo by'omusajja oli, naye ow'ekitiibwa Katikkiro yamuddamu ng'alinga amulaga nti ewe naagamba buli omu agenda amulabe ennyonyi zijja kuyitirira. Kati nno wano ono Tamale Mirundi Junior wasinzidde n'abaako ebibuuzo yabuuza, nange byenjagala mbeere nga nkuwa gwali ku mukutu ogwa Red Zone TV nga sinaba kuba nga mbikuwa ntandika ne disclaimer nga mbikuwa nti ebigambo byogenda okubanga owulira ku mukutu guno si bigambo byaffe, si bigambo bya mukutu guno, wabula bigambo bya muntu ssekinnoomu era nga byono gwe nkugambye amanyiddwa nga Tamale Mirundi Junior. Njagala obiwulirize bulungi nnyo obitegeere nga obitegedde, bivuunule nga obivuunudde, nze nzije tubeere nga ate tweyongerayo n'ensonga eno. Bw'oba tonaba kuba nga osubscribinga ku channel eno kirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko, kwata kade aka notification ogenda kuba tomisinga nsonga yonna. Kajja kuyambako okujjukiza nti kati Red Zone TV etaddeyo obeere nga naawe oli omu ku abo banasooka okubeera nga bamanyi. Kakati Katikkiro ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga wummula. That's the only advice I can give you. Retire. Don't destroy your legacy. Byokoledde Buganda bimala. Naye kati abantu tebakyakuwulira. Abantu bakuvuma. Bakubuuza Kabaka aliwa. Linnya ogende weekubye Serefe nayo dde. Is it hard for you Katikkiro? Why don't you board an aeroplane, go to where the king is, or weekubye Serefe? Abantu bayinza okumubuuza nti Junior taata waaliwa neŋŋaana ogenda waali. Of course I go where he is. Nimugala daddi bakunoonya baabano nenteekako live. Why Katikkiro, why Charles Peter Mayiga, why don't you go where the Kabaka is? Why togenda Kabaka waali? Abantu nobateerako live. Weba live kale nzibu. Nene abaana ba Kabaka nabo balina ekizibu. Junju ne Sangalya Mbogo, you also have a problem. Why don't you go to your father where he is? Abantu no balaga nti waali. Why don't you go where the king is? Because Sangalya Mbogo and Junju, you don't need any permission to go to your father. Kati nze Junior oyinza okubuuza nti Tamale Mirundi Senior aliwa and I don't go where he is. Eyo debate negwawo. Nekati namwe musirise. Because silence also means something wrong. No kusirika kwammwe era kitegeeza there is something waliwo ekikyamu. Jogora mu lukiiko Katikkiro oli omwami yakubuuza ekibuuzo profesa yakuleetera ebizibu bingi because mu lukiiko lwa Buganda mwennyini profesa oli yayimira n'agamba neffe naffe lwaki ffe abeesobola lwaki tetugenda ne tulaba Kabaka. Kati kyoga n'abali mu lukiiko Kabaka tebamulaba. Even the lukiiko members don't see the king. Kati waliwo ekizibu, there's a problem. Omusajja yayimirira mu lukiiko nga Katikkiro ayogera n'amugamba ow'ekitiibwa Katikkiro naffe abeesobola is a member of the lukiiko lwaki tetugenda Kabaka naffe ne tumulaba? It means n'abaami ba Kabaka tebakyamulaba. Then there is a problem. Katikkiro waliwo ekizibu. At first nali ndowooza
ababuuza kabaka basiru naye nagenzo bitunuulira kasita oli omwami atula mu lukiiko I respect abo abantu b'emmengo because bakulu myaka yagambye Katikkiro ate Katikkiro nabadde nkusuubira Charles Peter Mayiga wandigambye okay abatula mu lukiiko mukola akakiiko k'abantu bana mugende mulabe kabaka kati kabaka n'abatula mu lukiiko tebamulaba bamala kusaba kibanga President Museveni nga baminisita be tebamanyi gyali kati faane bweru tutandika tutya okudefendinga nga n'abaami ba kabaka bennyini they are showing they don't see the king. Now where is he? Mayiga Charles Peter Mayiga sikwagala naye I believe you have done something good. Olina byokoledde Buganda Katikkiro. Me I don't like you. Of course bwemba sikwagala tekitegeeza nsi appreciating. I appreciate the Katikkiro of Buganda because ayina byakoze. That's one. Ekyokubiri musajja mugezi. He's very intelligent, a senior lawyer, an advocate of the High Court. Naye, it's time to rest. It's time to retire. Umola. Oli mukono na ligase. Olwawo nnyo mu kifo. You only do your early achievements. Katikkiro. Abantu tebakyakuwulira. They no longer respect you. Move away. Step aside. Yes, Red Zone TV kwoli webale kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira nga bwentera okugamba kyokola kya mutawaana nnyo gwe atambula naffe ebigambo by'owulidde bya Tamale Mirundi Junior era ndowooza bitegedde bulungi nnyo ku nsonga z'abadde annyonnyolako ne advice gy'abadde awa ow'ekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga. Kakati nze njagadde bikuwa obirenga naawe obitegeerako obiwulireko naawe osobola okuwa endowoozayo ebintu bino obiraba otya ebintu bino obikkiririzaamu oba genda mu comment section teekayo obubaka ombuulire ensonga nga bw'oziraba genda olayikinge kubanga gy'okoma okulayikinga information gy'ekoma okubeera ng'etambula ekyo nkikujjukiza ate mu ngeri y'emu annyongera okukusaba gwe omupya atanaba kubanga osubscribinga kikole obeere ng'otambula naffe ebbanga lyonna nyongera n'obajjukiza ku mukutu gwaffe guli omupya ogumanyiddwa nga Uganda 1 atanaba kubanga ogusubscribingako gendayo onyige ekigambo subscribe okikwateko era okole ekintu kyekimu ne sayidi eyo ojja kuba otambula naffe tuwuliziganye mu updates eziddako mwebale kugoberera mukutu ogwa Red Zone TV.